Mwebale kwe kuumira kumukutoko ya Uganda Lifestyle. Nze sega wa Murishid, yonajia msiziro kubera nga mugoberera mbagara nyo. Ayita kuziro msamu zile mu, chenda mokaga, kaga monana, atana mubire. Jia kubera ngo janjabu wabarada wa ulcers, pressure, sukari, amanyo, agali bwebuka. Kusana mwabami ya kusaidi ya chisenge, tebita ambula bulonji. Waliwo omukuuma dembe oba omusirikale omulala akubiddwa essasi oba amasasi era n'afiirawo. Bino we bijjidde olunaku lwabadde lwa jjo omusirikale wa poliisi okuvaawo ku CPS amanyikiddwa nga Wabwire yageze maaso n'okubeera ngatta omuyindi ononno yabadde manerenda. Era nga kigambibwa nti Wabwire yabadde abangibwa obukadde bubiri bafunyemu obutakkaanya era okakkana nga amukubye amasasi agaamutiddewo. Poliisi yavuddeyo n'egamba nti ono baali baamugaana okuddamu okukozesa emmundu okumala emyaka mukaaga nga bamaze okukitegeera nti obwongo bwe buliko ekitali kituufu. Mu mbeera bw'etyo n'etwogerera Wabwire tannamanyikwako mayitire ge. Kati abakwata mundu babiri kuno nno nga kuliko Mr. Majumbi John kosa ne Mr. Ocholoi Peter bano bakolera Securico Company emanyikiddwa nga Capital Guards and Patrol. Kati babadde babeera mu kazi gakamu era nga basulamu babiri bafunye obutakkaanya era ne batandika okuyomba. Munnange wakati mu kuyomba wano omwami Ocholoi Peter yageze maso n'okubeera nga atta munne ono Majumbi John yamukubye amasasi amukyenyi era bwe batyo bageze maso n'okubeera nga bamuddusa awo mu ddwaliro ekkulu Mulago yafudde nga yakatuusibwa. Binonono bibaddewo saawa mukaaga n'ekitundu ez'omutuntu lunaku lwaleero naku z'omwezi nga 13. Era ono amasasi gakubye munne agamutiddewo ye asobodde okubanga naye afuna ebisago ebitonotono. Kati munyoba muneno musangiddwamu emundu bbiri ekika kya rifles ne musangibwamu magazine bbiri entono ne musangibwamu ne uniform za kampuni. Tekinategerekeka kyekiviiriddeko omwami ono Peter okutta munne naye tujjage na maso n'okubeera nga tuba update nga bino byonna bibadde side zaawo Kalule zooni mu parish ye Rukuli mu division ye Makindye. Isma Olaxes yakamala okuttibwa. Minister Engora yazikiddwa olunaku olwaleero era naye yattibwa omukuumi we private Sabiti Wilson. Then ate ne tulaba ne Wabwire ngatta omuyindi tewayiseewo na lunaku ate ne Peter asse munne John. Kale abapoliisi bagenze maso n'okubeera nga babuuliriza ku batuuze basobole okubeera nga bafuna obujulizi na wa ow'okutandikira ku musango guneeno. Kale ensi etabuse emmundu andowooza kati abamu bazifudde kyakuzannyisa okubanga buli lunaku
abantu batambulira mukutya. Wotusawulira amasasi osangayo munabya bufuzi avayo n'ogamba nti ntiisi watiisibwa. Eliasi lukwago onono naye agamba ali mukutya olwa message ezimusindikibwa nga bamutiisatiisa okumumiza omukka omusu. Lodi Meyo Mulamba ayina obukuumi, ayina security. Waviirayo n'agamba nti baagala kumutta olugwe atambula ekiro, olugwe atambula obwannamunigina, olugwe yeepangisiza akazigo. Kale, Lodi Meya ebigambo bye yabyeyogerera kambi kutereyo obiwulire. Nze Ssegawa Mureshid. Rubaka ku WhatsApp nze minister chofato gabye tampereza ngako bubaka ne yampereza kubaka na gambe ibintu ebyo jja kufuna jja kubifuna mu bulabe ikigambe icyo kiba kinene ukakasa nti wava wa minister sanza bwega na mubuze jja kubufuna mu bulabe era learn to stop useless words nyine simuje wano nze tampereza ngako message iyo na mu bulamu bwenseno tampereza ngako eyo yasoka ku WhatsApp esimu nyenjiri na yino kuno yino wano ne ku police nsobole jito yarayo anyeto wagenda kutu ja kufuna oja kufuna bya bifuna mu bulabe. When shall you stop useless words? Okiraba.